Yes, muganda wange gwalaba Jamia Tiyugi nkubuuzaako nnyo wano ku Jamia Tiyugi. Make sure nti no subscribinga, commentinga, kwesa n'okulayikinga. Naye nga ku bye nnina kubigenda mu maaso wali nkolekedde mwana mulenzi ono King Sir ku bye babadde ayogerako ku wali nga omutegeera anti nga atabukira gavumenti ya kuno mu katambi, naye nga ngenda kubeera nga nkakuleka naye nga sinnaba nina muwala Shiba Kalungi bambi abadde mulwadde ennaku eziyise emabegako, naye nga kigambibwa nti navuddeko wali n'agamba nti never stop being thankful because God will never stop being good. Muganda wange gwe alaba Jamia Tiyugi, naye nga kafaananyi nga bw'okalaba awo bantu bangi abakomentinze nga bamwagaliza okusuuka obulungi bwekityo, naye nga bwe kiri ku Shiba Kalungi esayidi eri, naye nga kansooke nkulekere kana katambiko n'omwana mulenzi King Sir olaba ate byabadde ayogera. Just ebifo byammwe tetubyagala bufoofufu, naye tujja kyenyinza obbagamba emboka ejja vuga ku honorable. Nze munda bano njogera, naye emboka ejja kuvuga ku honorable mujja kwewuunya nga twesanze ku mukolo. Nsaba akazindaalo ng'asaaga nti kambayimbiremu, bakampe nti bayimbiremu nkyuse emboozi, mugambe sebo stand up. Alowooze byakusaaga bamunyambe bamunstandingise up. Temujja kweyagaliranga ku lisoosezi zaffe mwana, nga ffe tubonaabona n'abalwadde abasawo be mwatuwa batubadala bubadazi n'otuuka ku ddwaliro omusawo ali mu kulya muwogo na caayi mbu mugira mutuddaawo, okitegeera. Naye mmwe bantu mmwe play ze bampita Kabaka Saa mbeera nakawuka ntambula bwomu, naye kasita oli kuba miss ojja kakasa